Bweza nnyo bweza ddala. Yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu. Atenderezebwe nnyo liiso ddene Ddunda Namugereka Kiwamirembe. Waliwo eyabuuza nno waggulu, ndowooza obunaku buyiseeko, nti ani Ssewamala? Ssewamala omusambwa ogwetengeredde nti Ssewamala teguliiwo, wabula Kabaka Ttonda oba Katonda bwe yali atonda ensi eno, okuwunzika kwe tuyita nti bwe yali atonda nti okuwunzika kw'ensi ng'agitonda, nti mwe yamalira ebintu mu bwa Ssewamala, omumalansonga oba mu kitundutundu mwe yamalira ensi. Ekitundutundu kijja kitya mu bajjajjaffe be tukongojja? Ekitundutundu abakyetisse wano mu bakulu abandibadde bakama ba bajjajjaffe, Obwakabaka bwa mirundi ebiri: Obwakabaka bw'olukalu n'Obwakabaka bw'oku mazzi. Tusooka tutunuulire Obwakabaka bw'oku lukalu. Ani Ssewamala? Ani Ssewamala? Ani omulamuzi ow'oku ntikko? Ekyo tukikola nti ani omulamuzi w'oku ntikko? Ani atunuulira ebikoleddwa? Mukasa tumulengera ku nnyanja nga yakakasa ebyo ebikoleddwa. Omuzzukulu bw'akola ebintu byonna oba asamidde lubaalo oba atabadde, nti Mukasa yakakasa ekyo ky'aba akoze. Ekyo weekiri ku bbali. Naye ani Ssewamala? Kubanga Mukasa si ye Ssewamala. Ani Ssewamala? Omumalansonga. Tujja kutunuulira Obwakabaka bwa Kabaka Bulamu, ti Kabaka Bulamu yava mu ggulu. Kitaffe Ggulu atudde mu Bwakabaka obw'omu ggulu. Okitegedde? Kitaffe Ggulu yazaala Kabaka Bulamu, yazaala Maama Nattimba. Kabaka Bulamu mukyala we ye Maama Nattimba. Mu ggulu baazaala Nambi, baazaala Kabaka Bulamu n'abalala. Kakati Kabaka Bulamu ewaggulu aba mwana, era bwe tugenda ewaggulu emukono, mu ggulu emukono, Kabaka Bulamu aba mwana. Omwaliro gwonna gwe tusamira bwe tutuuka ewaggulu baba mwana. Kabaka Ndawula bwe tutuuka mu ggulu emukono aba mwana. Naye ani yaweebwa obwa Ssewamala? Eyo tayito nti gundi yaweebwa obwa Ssewamala, naye omusambo gwe bayita Ssewamala teguliyo nti guno ye Ssewamala, wabula eyaweebwa obwa Ssewamala omumalansonga era omulamuzi ow'oku ntikko. Mbagambye nti tulaba Kabaka Bulamu ayatula erinnya erya Kato, kubanga basooka kubeera balongo, basooka kuba baana, ate oluvannyuma ne bafuuka bassaabalongo, nti Kabaka Bulamu ye Kato, Ndawula ye Waswa, era bonna bassaabalongo, era Ndawula ye Ssewaswa. Waswa y'aba mukulu wa Kato. Kabaka Bulamu omuntu atambuza ensonga ze n'azimaliriza amusindika wa Ndawula. Okitegedde? Obwakabaka obwo bukolaganira wamu. Kabaka Bulamu mulangira mu bulangira bwe, era tukiyita ekirangira ekikulu. Kabaka Ndawula mulangira, naye obwakabaka obwo oba obulangira obwo busiŋŋanira wa? Kabaka Bulamu ye Kato, era olusozi lwe lutudde Ttanda mu bwa Kato oba Ettanda ewa Walumbe.
Obwakabaka bwa Ndawula bwe tulaba omwaliro guno ogwokubiri waliwo ebuwaali waliwo ennyinze. Ebuwaali nno waliyo amasiro aga Ndawula ku mwaliro ogwokubiri. Ebuwaali gye yasinziirira okulwaza abantu kawaali, okwetakula na wayirindi biki biki. Ate ennyinze ku mwaliro guno ogwokubiri eyo gye yayatulira nti ensonga zinnyinze. Abamu nno bayitayo nnyiize naye si nnyiize wabula bayitayo nnyinze. Abamu bayitayo nnyiize naye ekituufu kiri nnyinze, kubanga Kabaka Ndawula yalina oluwalo lwe yali alina okutuusa mu Bwakabaka ebiseera ebyo, era ng'alondeddwa nga omukwatangabo atabaaza engabo n'amafumu okulwanirira Obwakabaka n'okubuwanguzisa. Naye yalwana nnyo ate yalekererwa nnyo okutuuka okufa. Ayina nno we yatuuka n'ayatula nti ensonga ezantumwa zinnyinze. Ogwo mwaliro gwa kubiri, si gwe mwaliro guli ogw'olubereberye ogw'emmunyeenye, gwe yakkira mu Munyeenye, mu bwa Ssemwezi, mu bwa Ssekisaka. Ogwo gwe mwaliro gw'olubereberye. Guno omwaliro wayatulira nti zinnyinze, guno mwaliro gwa kubiri omuzaale. Guli ogw'emmunyeenye guva mu ggulu, amaanyi gali agava mu ggulu ag'olubereberye. Kati ate guno gwatula zinnyinze gwe gwokubiri oguzaalibwa omukazi ogwaweebwa amaanyi okuva mu ggulu ogw'emmunyeenye. Okitegedde? Zinnyinze eyo nno gye bayita ennyinze. Kati olubiri lwe olw'ebuwaali nalwo weeruli. Tulina Ndawula Googombe, tulina Ndawula Manyindo, Ndawula ow'Essanja. Eyo gyonna emyaliro tusobola bulungi nnyo okuginnyonnyola. Akati Ndawula yakola ekitundutundu ky'obwa Ssewamala. Buli musambwa gonna gusobola okutuuka mu katundu aka Wamala, naye ku nsonga zaagwo nga ggwo nti osobola okutuukiriza ensonga za Ddungu n'ozimaliriza. Bw'oba ogenze wa Mukasa okukakasa ebyo by'okoze obeera mu bwa Wamala. Naye tuyina obwa Ssewamala, obuyinza obwo bwaweebwa ani? Nga bonoga nti Muwanga yaweebwa obuyinza obw'okuwanga ensi eno, nti teri mulala abulina. Obuyinza bwa Ssewamala Kabaka Bulamu tabulina. Obuyinza bwa Ssewamala buyinza bwa Ndawula. Era ensonga zonna zonna eza Kabaka Bulamu bw'ozikola, Ndawula ye mulamuzi omukulu, ye mulamuzi ow'oku ntikko. Ye mulamuzi ow'oku ntikko. Yaddiza ebika bye ebyasobya, yabiddiza obulongo, yabiddiza amayembe, yabiddiza buli kimu. Ogwo gwonna nno mulimu gwa Kabaka Bulamu, akuddiza ebintu bye byonna, kubanga bamu bajja kugamba nti bw'okola ensonga za Kabaka Bulamu ye nannyini mizimu, ye nannyini biki, ye nannyini biki, era yabikuddiza. Kituufu, ekyo kituufu era bwe kiri, naye Kabaka Bulamu akusindika wa Ndawula mu bwa Ssewamala, mu bwa mukulu we. Emisambwa gyo gyeteekamu ekitiibwa. Tosobola kukola guno n'ogumaliriza ate guno guddako n'oguyita kulitalaba. Gyo gyeteekamu ekitiibwa nti bw'ova mu Bwakabaka Bulamu osindikibwa ate mu bw'omulamuzi omukulu. Ndawula ye mulamuzi omukulu era yasayininga nti ono atuukirizza kwako ebintu byo, naawe kwako kino, kwata ne kiri, kwata ne kino. Ye Ssewamala. Era tulina n'ennyanja eya Ssewamala, ndowooza eri sayidi z'Eggombe eno, nnyanja eya Ssewamala omumalansonga. Okitegedde? Kale nno Ssewamala bw'atyo bw'ali. Ssewamala eyeetengeredde nti yava mu ggulu nakka nga bonoga nti Ndawula yali Munyeenye, ataliiwo. Obwa Ssewamala bukola bukozi. Katonda mwe yawunzikira ensi ng'atonda, bwe bwa Ssewamala omumalansonga. Eyo jjinja oba kitundutundu, jjinja eryakwasibwa Ndawula.
okitegedde bwe bwa Ssewamala. Bwa Ssewamala wabula si Musambwa Ssewamala wabula obwa Ssewamala bwaweebwa Musambwa ki? Bwa Ssewamala bwaweebwa Omulangira Ndawula. Bweza nnyo, bweza ddala. Abakuuma eriiso ddene Ddunda Namugereka Kiwamirembe. Yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.